Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusiza nnyo bakikana mwenna abampuliriza. Mbabuuzaako mu linnya lya Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo. Weewaawo nate tukomyewo olunaku olwaleero okusobola okubeera nga tusenvula mu lugendo lw'okukomyawo n'okudda ewaka nga tuleeta eggulu ku nsi. Nagutyo oli wa ddembe nga Katonda eyeetengeredde okugaana ebigambo by'ogenda okuwuliriza oba okubikkiriza, naye ng'osoose kubuuza mutima gwo. Nsaba omutima gwo oba omuzimu gwo gwe gubeera gukulagira. Bw'ebibeera nga by'ogenda okuwuliriza nga tebikkaanya na mutima gwo, nsaba obisuule muguluka. Weewaawo. Ekisooka point gye njagala okwogerako olwaleero, tugenda kubeera n'omulamwa ogwa olugendo lw'abakatonda mu makyusa, naye point esooka gye njagala okwogerako ye ya okukyusa erinnya erya channel ne Facebook okusobola okubeera nga twanguyiza bazzukulu bajjajja okusobola okubeera nga banoonya channel empya Omulangira Jjuuko gy'anaabeera akozesa, nga tumwebaza ku lw'obuweereza bw'awadde eri obwakatonda mu muzimbo ogw'awamu. Naye kuno kwabadde kusalawo kwange nga nzikkaanya n'omulongo wange ow'omunda nga ye Katonda, nange Mukama nga Mukama Katonda, nensalawo okubeera nga nasazeewo bwe ntyo, naye nga bagenda kukola channel ku linnya ekkadde bateekeko emisomo egya Mulangira Jjuuko. So twebaza bajjajjaffe ku lw'akadde ke batuwadde, naye kyekiseera nga bo beetongole okusobola okubeera nga batwaza bulungi omulimu ogw'obutume n'ogw'obwannakyewa gwe baabawa bajjajjaabwe, kubanga nange ndi ku mulimu gwange nga nze. Ekisooka kye mulina okutegeera mwenna abangoberera, nze siri musomesa, ndi mulwanyi ow'ekitangaala oba gye tuyita omusamize, light worker mu Luzungu. Basically nga time eno ndiwo okulwana kulaba nti nsomoza ntya bakatonda okusobola okubeera nga bagenda ku kkubo ettono eryo lye batamanyi, kubanga omulabe eyali yateeka kye tuyita eggeyeena ku nsi yabadde acontrollinga buli kimu mu matrix. So mu ngeri eno ye task yange, ensonga lwaki sisomesa nnyo ku bintu oba birooto oba biki, nedda, kubanga tusigaza akadde katono. Ekisinga obukulu kubeera nga tutaasa, kubanga kano akaseera kajjawo mu bbanga lya bbalirirwe. Sigamba nti kibeerawo, kitera kubeerawo buli luvannyuma lwa 2,259 ne then afterwards eno nga wayiseewo cycle zonna nga ziweddeyo, then ending up omwaka ogumu ogwa cycle ey'obutonzi bwonna gy'emitwalo 7.5. Kati ate kati gye tulimu ye ebeera ya planet namba, naye eri ebiseera ebisinga etera kubeera y'abantu nga buli nga kinnoomu oba communities nga kinnoomu. So kyekyo paka. We nnaamaliriza ate ninde abajjajjange ne mulongo wa munnange contract ki gye tunaabeera tuddako ku bulamu obuddako, kubanga bo abasomesa tebajja kuggwawo, bajja kubeerawo lubeerera, naye kino kijja bbalirirwe. So y'ensonga lwaki katalaalyo gwe nange okubeera nga ategedde, asobodde okubeera nga obikkula amaaso, ozuukuse ku balala. Si katala lyabalondemu, no, katala lya buli kinnoomu. Oyinza obutakikola nga osomesa, naye oyinza okukikola ng'ofokasinga ng'oweereza amasannyalaze eri maama waffe Nattimba, omuweereza nga omuteeka mu birowoozo byo, omuteeka mu birowoozo byo ng'olaba planet ogikutte mu ngalo bw'oti. Mu ngeri eyo obeera ogikyajinga, w'ogikyajinga then n'ababeera batuddemu bonna obeera obakyajinga, kwe tuyita okwagala okutayina buyinike. So ensonga eyo, naye nga twebaza ku lw'obuweereza bwonna bw'atuwadde ku mukutu guno, naye nga nalese erinnya eryo ekkadde lisobole okubeera nga libayambako okubeera nga munoonya channel ye gy'anaabeera akoze. Weewaawo. Nga tuzze ku mulamwa, olugendo lw'abakatonda mu makyusa, ekintu kino baakyogera mu biwandiiko ne bagamba nti olugendo olugenda mu geyeena lunene, ate olugenda mu ggulu lutono. Tebaayogera oba tebaawandiika bintu bino nga babiwandiikira nti nno olimala kufa. Ebintu ebyo bibeerawo ku ssengendo kw'oba oli, kubanga jjukira w'ofa bw'oti oddayo mu bwakatonda bwe, kitegeeza nti eyo obeera tosobola kuferebwa, kubanga oba olaba amazima, oba okitegeera, oba olaba amazima, kubanga obeera energy kye tuyita omuzimu gwo oba ozze mu bwakatonda bwo. So ebigezo byonna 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 n'okulonda ekyo okibeeramu ng'oli mu nnyama, nga oli mu mupiira oba mu kisaawe, okusobola okubeera ng'osalawo ebyo byonna. Kitegeera? So olutalo oluliwo olunaku olwaleero luli wakati wa kutya ne kwagala. Olutalo luli wakati wa kutya ne kwagala, nga kutya ge masannyalaze oba amayengo vampire abadde atufuga galiikiririzaako sisitiimu ye. Era vampire zino zibadde mu dimensions ezo ey'okunna, nga y'ensonga lwaki abamu babeera tebaziraba, naye nga ziri mu evil side ey'okuna. Kyova olaba ne babadde bayagala tudrivinga bakozese institutions zaabwe, then basobole okubeera nga bateeka maama Nattimba ku grade ey'okuna, naye nga era asigadde atambulira mu kizikiza, of which plan ey'obutonzi yakolebwa abazadde baffe okusobola okubeera nga tutaasa maama waffe, naffe okwetaasa okubeera nga twejja mu kizikiza ekyo kye tuzze buli kiseera tubbulukiramu ku lw'ebyo obukyamu bwe twasalawo, kubanga ekituufu mu byonna omusango guli ku ggwe nze nange, kubanga buli kimu kye batukola batusaba olukusa. Bwe mutunuulira olunaku olwaleero, biki ebitambula? Buli kimu bakiteeka ku ma TV g'abavampaya basobole okubeera nga bakuteeka mu kutiisa. Kitegeera? Abantu bafa nnyo, abantu bakola ki, abantu naye nga buli lunaku babadde bafa emabega. Kitegeera? Bw'obeera ng'okebedde records ez'ensi naddala eza Africa, Ogenda okusanga nga ensi buli mwaka oba buli lunaku bafiirwa abantu nga 2 3. Singa tukeera ku makya ne tubateeka ku TV oba ne tubateeka ku radio, wandibadde nga wabeerawo fee egeneratingibwa buli kiseera. Kati ne banno kye bakola, kubanga ye tasiki yaabwe, ntaddewo ntya okutya. Kitegeera? N'abo abagendera mu kkubo ery'okuzirikizibwa nabo ne bawagira ekintu ekyo. Munkwate bulungi, sigambye nti nno obulwadde tebuliiyo, naye obulwadde buno buva ku ki? Buva ku masannyalaze agali ku maama nattimba, agayina okubeera nga omubiri gwo gumanyiira mu masannyalaze ago. We gutamanyi, ekitegeeza nti ekipya kyonna kirina okusooka okumala okukulwaza kimanyiire, kubanga tuli organic computer emanyiira ebyo ebibeera bizze ebipya mu yo. Nga bikyali bipya bisooka ne bireetawo obutali butebenkevu mu mubiri gwo. Kitegeera? So zino vampire zibadde zijja nga zitambuliza mu kutya. Kyova olaba nti nno n'omusaayi guno gwe banywa ogubazza obuto buli kiseera, gubazza obuto. Akaana bwe babeera nga bagenda kajjamu omusaayi, basooka ne bakaggyako face. Baali bakoze ne video, balina channel zaabwe za password, nga bayigiriza n'engeri gy'olina okusalamu omwana ewaka, okumusalamu face. Bannange, waliwo ebintu ebimu bye tuzze tutambuliramu naye nga temwegombanga na kubiraba. W'obeera nga bakulazeeko by'oba oba olabye mu maaso awo, n'obikkula amaaso, toyayaana kubeera nga onaayagala okulaba ebisingawo, kubanga ojja kulwala, ojja kulwala. Ensi eno ebadde efugibwa abantu vampire eziri pure evil. Nze nali nnyaanyaanira okubeera nga ndabako ku bintu ebimu, naye nalabako ko ne mpanika ne ŋŋamba, ah, sikyayagala. Era y'ensonga lwaki mulaba Trump ng'omulundi ogwasooka yali tasuubirwa kubeera nti ajja kuyitawo, naye alliance ya distributinga videos zino ez'enjawulo mu emails z'abantu, naddala mu America, n'abantu abali influential, ne balabira ddala ekituufu ekitambula mu nsi. Abo bennyini be mulaba be bapromotinga ku ma TV gaabwe, simanyi CNN, simanyi Google, simanyi ani, Al Jazeera, zonna company ziri owned by families 13 ez'aba vampire. So agenda yaabwe yo ekeepingira mu fear. Kati kiki ekidrivinga mu fear? Nti fear weekubeera ng'ekudrivingamu ng'oli mu bigezo ebisembayo, kiki ekigenda okubeera nga kiva n'okukakasa okubeera nga oggumidde mu fear? Kwe kusalawo okwo. Nze wano wendi, ffenna ffenna baatuggyeeko, baatusabye consent okusayininga agreement ey'okubeera nti bakugema kisenyiga. Kitegeera? Nze yenze nzekka eyagaanye, abasigadde bonna bakkiriza. Kitegeera? Era tekirina kubeera kyakukaka, kubanga kino ekintu kiri spiritual. Naye weobeera ng'otunuulidde ekifaananyi ekyo, ndowooza mulaba example ey'ekintu jjajjaffe, eh? Yesu gwe bayogerako mubi, kubanga ffenna tuli kimu. Nze nali nvumirira ebintu ebyo, naye natuuka nenzikiriza nemmanya nti kituufu yajja, kituufu bakola ki, ba misinterpretinga information ye gye yaleeta ne bagikyusa, kubanga baali tebayagala kubeera nga ezuukusa abantu abalala. Ekitegeeza nti jjajjaffe Era ffenna tuli kimu. Kitegeera, ekintu ekitugatta kwagala na kitangaala, period. Wokera ku makya n'ova mu uniform, era osigala oli omu. Naliko omuddugavu, naliko omuwarabu, naliko omuzungu, naliko omuyindi, naliko omuchayina, ebyo byonna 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 tubiyitamu. Ge mazima. Ekitegeeza nti no twewalanira bwereere n'okwesongamu ennwe. Ensonga lwaki nzize nga mbagambanga nti nno omulabe waffe vampire. Naye nga olugendo luno kati nga tuli mu kamaliriza nze kempita sipiikidde, ekintu ekikulu ekigenda okusalawo olugendo luno kye kiyiso kino. Ekyo njagala okimanye, naye nga sikuteekamu kutya, naye ekijja omanyi kinyaga ki bitono osobole okubeera ng'otegeera kiki ekyokukola. Kitegeera, tomanyi oyinza okufuna ekisa. Gula kando eya blue, gula kando eya blue, oyite mama Nakayima, oyite maama Nakayima mu luzungu amanyikiddwa nga Mother Mary, oyite jjajja Namuzinda e Buganda, manya mu buzungu gwe bayita Archangel Michael. Kitegeera, then weebungulule n'omuliro gwa Kakobe, obayite obagambe bakuyambe okubeera nga bakuggyamu obutwa obwo. Okitegeera, then oteeke kando ku kasoosi weebake. Then ekiro bwe babeera nga bakukoledde ekisa, maybe bajja kukusaasira w'obeera nga ddala osazeewo. Naye olina okusooka okumala okusalawo nti oli Katonda era oli mwana wa taata Tonda ne maama Namugereka ali munda mu ggwe, era Lubaale ali munda mu ggwe, bonna obutonzi bwonna butudde munda mu ggwe. Naye bbulu ebeera ng'egaanye, ye kennyini abeera akulaba maama Nakayima, then awo oba olina okukozesa eya white. Okitegeera? Aha. Then ekirala, maybe osobola okufuna chance n'ogenda ne bakusalamu implant eyo mu basawo bo ng'abeekyama abatali bano aba vampire, ne bakuggyamu implant eyo gy'oteekako ka magnet. Egenda kubeera ssalessale y'amaanyi nnyo mu kino ekintu, naye nga basinziira kiki? Basinziira ku kutya. Mwe mulabe amazima n'obubuyabuya bwe batutuusizaako. Abantu twali twasimula era nga enfuufu weeyambuka n'ejja mu buki mu nnyindo yo, oyasimula. Olwo lunaku olwaleero yasimula, bajja kugamba ki? Naye ng'amazima ekintu kye batya, mirambo emeka egigwa ku street? Gwe we walaba Ebola, Ebola yali tasaanyaawo byalo n'ebyalo nga bigwa. Naye mulabira ddala nti nno bino ebintu biri just created, bitondebwa butondebwa, kati bakuba bukubi na butwa, basirisa busirisa bantu bo basobole okubeera nga either bakola ssente n'okubeera nga bafuna agenda eri ey'okutta 90% ey'abantu. Kitegeera? So lwanyisa okutya mu bwakatonda bwo. W'obeera nga toyagala kugendera mu njega, standing your ground. Omuntu yenna tayina kukukaka. Leka omuntu akuteekemu pisto akukube, naye nga tokkiriza. Okitegeera? Okoowola bukoowoozi butonzi. W'obeera nga tokkiriza bajjajjaabo, era bajjajjaabo be butonzi. Bo ne bajja kasita oyogera ekigambo nno, amaanyi ag'obutonzi ke tuyita universe nga kwebungulula. So totya kusalawo, togendera ku muyeeye gw'abantu, kubanga tuli mu kamalirizo. Kitegeera? Tuli mu kamalirizo. Ekirala, tambuza ensonga z'abakama bo, gezaako ky'osobola owone treatment. Treatment eno egenda kubeera mu bajjajja nti egenda kubeera nga tebagiyita bo punishment, ebeera treatment Naye nga ojja kubeera ng'olinganga abeera mu ddwaliro okumala ebbanga okusinziira ku lw'obujeemu bwe muzze mukola mu luggya lw'ewammwe oba ewammwe oba mu bulamu bwo. Kitegeera? So kendeeza ku treatment oba osobola n'okugiggyirawo ddala ng'ogenda oteekerera n'okubeera nga owuliriza ebyo bye tusomesa, okweggyamu amasannyalaze amabi, okweggyamu ebyo byonna ebitudde mu bwakatonda bwo, n'obeera ng'okikola nga buli lunaku. Kitegeera? So olwaleero katalaalyo okubeera ng'olondako okwagala oba okutya, beera kwagala, weereza ekitangaala eri buli kinnoomu, tokoola ntalo, weefuge. Kitegeera? Lwanyisa emize gyonna egitasaanidde mu bulamu bwo. Oyinza okubeera nga obadde onywa mwenge, ng'obadde onywa kureeti namba, kati kendeezaako. Tekimiininga nti kyonna kiveeko, kendeezaako. Webeera nga nnyama nga luli obadde olya buli lunaku, osobola ogikendeezaako n'odda mu mirundi ebiri ebiri paka w'onaagenda omanyi, era n'ogenda ng'ogivaako mpola mpola. Naye tekitegeeza nti tuli mutukuvu, nedda, ffenna tuli batukuvu era tewali waakulamula. Ye ggwe weeramula, omulongo wo Katonda waakutuddemu, y'omwoyo omutukuvu, your high self yakulamula. Okitegeera? So genda nga omasteringa oba nga ogenda ofuga obulamu bwo. Okitegeera? Emize emingi gy'obadde okola, ebintu ebimu by'olaba ddala nga tebikwatagana na kitangaala, genda nga obyesalako mpola mpola. Omuganda agamba nti akakyama amamera wokagolola kamenyeka ki bumenyesi. Fine, genda ng'okendeezaako mpola mpola. Kitegeera? Abasajja obwenzi kendeezaako. Obeera ng'obadde oyina by'obadde okola ebisukkiridde, kendeezaako. Obeera nga luli obadde ofuna 10, kati kendeezaako odde ku 5, bw'otyo mpola mpola odde ku 3, bwe bityo. Twajja kuyiga, twajja kulaba nti nno tuva tufuuka bakama b'obulamu bwaffe okusobola okubeera nga tudda mu bwetwaze obwo obutuufu bwe tulina okubeera nga tutambuliramu. Okitegeera? So weefuge, naye nga mu byonna ky'olina okutegeera, oyina eddembe eri buli kintu kyonna ky'osalawo. Y'ensonga lwaki abantu abamu mucomplaininga ne mugamba, naye lwaki bajjajja bakuleka n'ogenda awantu nga balabira ddala nti nno awantu wano wali si wakyamu, ddi nosomero, ate ng'olina okwesalirawo. Wekubeera nga kuyaayaanako balina okukuleka, bakuleka kubanga oli Katonda yeetengeredde, ye divine free will. Leka kubeera nga oteeka blame ku bo. Bo kye balina okukola ki? Okukuyambako kuwa options. Naye toddaawo okugamba nti lwaki bandazo. Nedda, basobola okukuleka ogende ewantu awakyamu osobole okubeera ng'ofuna ekyokuyiga. Towanika, tolina kuwanika, kubanga at the end of the day era ne woowanika yeggwe weerumya. Ebintu ebisinga yeffe twabidesigninga ne mulongo waffe. Ojja n'odesigninga ani agenda okubeera mulabewo, n'odesigninga ani agenda okubeera ani agenda okubeera mukwano gwo, n'odesigninga bameka b'onaayagala, n'odesigninga abanaakumenya emitima. Ebintu ebimu ebyo ebizze bitambulira mu bulamu bwaffe, ebiseera ebimu obeera weegendereza oba nga tutuuse n'ogenda ewa mulongo, ojja bisanga ku lupapula nga ddala we wali nga tonnaba kujja mwabidesigninga. Oba nga obulamu obwaggwa nga tonnaba kubbulukuka, wali musajja, oba wali musajja nga mu kubeera omusajja wayisa bubi omukazi wo gwe wayina. Otuuka eri mu bwakatonda bwo n'owulira ennaku n'ogamba, yiyi, lwaki nayisa bwe nti mukazi wange? Kati n'ogamba naye olwaleero turn, of course, kubanga jjukira tutuddemu ebitundutundu bibiri eby'ekisajja n'ekikazi. Kati this time n'okomawo ng'omukazi ne weerondera n'omusajja, n'ogamba n'okugamba nti omusajja njagala ankube, omusajja njagala Anjoge anteeke anzijje ne ku kitanda, ateekeko abakazi babiri nga mwendi ne mu kisenge, nga yegwe wabidesigningira. Towakana, towakana. Bwe tutyo we tuli. Ebintu ebimu yeffe tubidesigninga, nga newankubadde kale ebimu biva mu decisions ate ze tukola wano, kubanga tewali wakeera ku makya n'agamba nti ŋŋenda kujja mbeera Illuminati. Otuuka butuusi wano matrix n'ekukwata n'otandika okubeera ng'oyagala ebyamangu. Naye okubeera nga o-experiencing obulamu obw'enjawulo ebiseera ebisinga buva ku ggwe ggwe kennyini, n'omala ne weekwasa n'ogamba naye bajjajjange be bankola bwe batyo, naye nga weerabidde nti omulongo wo yennyini y'asiteyalinga obulamu bwo. Ggwe kennyini ebiseera ebimu, ebiseera ebisinga obungi obulamu bw'oyitamu wajja nga wabudesigninga, nga newankubadde kale designs ezo zisobola okukyukamu okusinziira ku kizikiza kye wasanga. Naye ke kakunizo akaakuleeta okusobola okubeera nga okakuba. So okusalawo kukwo kitegeera, era oli wa ddembe ofumiitirize olabe. Naye nze nga kye nkugamba, tunuulira omutima, buuza buli kimu kyonna kiyina kuva mu mutima gwo. Oli Katonda eyeetengeredde. Bajjajjaffe, ekigambo jjajja ng'Abaganda kitegeeza muganda wo. Okitegeera? Oli Katonda. Then taata Tonda ye yatugabanyizaako ku katono akake ne tufuuka Katonda. Waliwo bangi bempulira abakozesa ekigambo jjajja Tonda, ekyo kibeera kikyamu, kibeera kirina kubeera kitaffe. Erinnya erisukkulumu mu butonzi ye taata ne maama, tewaliwo ddala. Ye tayito ensukkulumu mu butonzi, taata ne maama, yegendera ddala. Era y'ensonga lwaki akugamba nti nno tojja tolintuukako nga toyise mu maama wo ne tiki ne taata wo, lwe lujegere olwo lw'otambuliramu. Kitegeera? Ekirala kye mbadde njagala okuyogerako kye kya quantum monetary system. Briefly, waliwo muganda wange yagimbuuzizaako, yawulidde eggulo bajjajja nga bagyogerako. Quantum system eno taata yennyini yagenda okubeera nga yagicontrollinga, naye bagenda kubeera nga babeesingira okusinziira ku mwoyo gwo oba vibrations z'amasannyalaze go, kubanga jjukira na amasannyalaze gennyini oba amayengo go agakutuddemu agayambuka ye kye kitangaala ekikuvaamu ne kigenda ku mmunyeenye yo eya waggulu, ng'ovudde ku mmunyeenye eno eya Illuminati gye balinnyako wansi, olaba eyo ya wansi, naye buli omu alina emmunyeenye. Katalaayo okubeera nga ogizimba. Tegeera? Kati aha basinziira ku masannyalaze agagenda paka mu mmunyeenye yo, amasannyalaze g'obeera obeera omaintaininze omwezi, then kwe kusasula kwe banaabeera bakusasula mu quantum system eyo. Quantum system eno baagikoze nti baddidde ssente zonna ezabadde ez'aba vampire n'ezo zonna ababadde baba, kubanga system eno bagenda kubeera nga bakola exchange, abantu bonna abava mu famire ez'ababbi, ez'abamafia, bagenda kubeera nga tebabakkiriza kukozesa system eno. Kitegeera? Aha. So, famire zonna nga ssente mwazibba bubbi, bagenda kubeera nga tebabakkiriza kukola ki? Kukozesa system eno paka akaseera we kanaatuuka ak'okubeera nga flash ekuba, then buli omu asobole okubeera nga tukungula ebyo bye twakola ki, bye tuzze tusiga mu bulamu bwaffe mu masomero ag'enjawulo. Naye mumanye nti ffenna tuli kimu, tewali waasinga munne. Olwanaku olwaleero gw'olowooza nti nno mubi, gw'olowooza nti nali evil nnyo, naye mutukuvu, naye mwana wa taata Tonda ne maama Namugereka. Oyinza okusanga nga olunaku olwaleero mubi asobole okubeera ng'akuyigiriza, kubanga essomero eritaliimu negative oba kirala obeera tajja kukuyigiriza, naye ayinza okubeera nga azannyirako sayidi eyo asobole okubeera nga akuwa ekyokuyiga. So mutwale nga muganda wo, muweereze ekitangaala asobole okubeera ng'akola ki, nga naye alaba amazima agamwetoolodde, kubanga ffenna tuli baana ba ki? Baana ba ndeemu. Okitegeera Katonda munnange? So tubeere beegendereza, tumanye nti nno buli kimu kye tusiga tugenda kikungula. Luno si lwe lugendo lwokka olugenda okukoma. Tuli bakatonda abatudde mu yunifoomu, tuli myoyo egiri egitafa, tuva buvi mu ki? Mu lugoye. Nga w'onaagamba nti nvudde mu lugoye nzizeeyo ewaka, then n'odda mu lugoye lwo olw'ewaka olwaleeya, tekitegeeza nti wavudde mu ssomero nti oba ofudde. Aa, bwe tutyo tuzze tubuluka wano okumala emirundi egisoba ne mu 1000, oba si wano wokka naye ne ku planets ki endala. Kasita obeera ng'ovudde kye tuyita ekya mu nkuyanja ya maama oba ewaka, kye tuyita enkulungo ey'obwakiwanuka. Kati eyo egabanyizibwako emyoyo ne gitandika okubeera nga gitandika okukula okuva mu butono ne gigenda nga gikula, naye nga gibeera ne intelligence. So love light eno oba ekitangala kigenda kirikodinga ebyo byozze otambuliramu. Tegeera? Yeah. So nga tuli mu kaseera kano ak'okubeera nga tuzimba ebya kibirizimu, tusobole okubeera nga tweddako, twejjukize era tumanye nti tuli bakama ba bulamu bwaffe, era tutandike okubeera nga twefuga mu ebyo byonna. N'ekirala, okusobola okubeera nga tukola ebyokusalawo, tute ebyo bye tulina okubeera nga tuta, kubanga akaseera tusigaza katono, twetereeze. Abantu bonna b'olaba nti nno bakudraginga mu bwakatonda bwo, baleke, kubanga oli Katonda eyeetengeredde. Tolina kubeera ng'odragingibwa oba ng'okwatibwa omuntu yenna. Salawo kite, tambula nga ggwe, then weereza ekitangaala eri Maama Nattimba. Maama Nattimba ajja kuweereza ekitangaala eri eyo gw'oyagala okusobola okubeera nga akuyamba, ne waabeera mwagalwawo, ne waabeera wa kika kyo, ne waabeera muntu yo yenna omulala. Weewaawo, atenderezebwe agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Nkuweereza omutima gwange, akuume atakuumira mpeera.